Ekikanga bwa kiri wano ku kyalo Senero Butoro mu muluka gwe Kamengo omugenzi Nantumbwe muwala wa Mutumba Pimanko yaziikuddwa olunaku lw'eggulo naye ekyewuunyisa abantu bazze ne bamuziikula era ensi eri wano yeerolera. Ekigendererwa tekitegeerekeka, abantu bali wano bakuŋŋaanye tetumanyi. Omuze guno abantu bangi badde boogera nti gugenda maaso mu kitundu, tetumanyi kigenda maaso. Kye kimu ku bikangabwa twewuunya kiki ekigenda maaso. Mufu bamuziikudde ne bamuziikudde bwatyo bwafaanana.